yodajo uliwe vale nyowe vale dada tunimba kama nyibili abili mwena nzeru masi David kandoza ntino mulibulunji elandoza ntino weekend ya watu tebulunji mbakulisa yonyomo mipira ejama saza abasobode kugenda urudalwe kasaneri nge mipira jigulwa omu butongo lejomurundi guno bululi ya genze nechali la Bulemezi nejukubila yomu nuguwa golo era Bulemezi nera vikanga ya yonge doku nuganya wano mu Buganda tiwali yu timu ya saza ya liye wangu dechikopo neche diza kakati yu Bulemezi ati ya foto senyo mam nubwa nantamegua bucha kunya kaka wowo amangu wago ni wakuba atenga wakubira mumo nenja galo kwe wazomu tende santhone bongole Anthony Bongole hadi chatiba nukugoro ngachali musambi kusingia damu timu ya KCCA kati ye mutendesi wabwe na ebintu bye ebirungu bira bikamwe ebiri kale ndo banabululi mwatandise bulungi fababu siro tulinze ku Sunday tugenda kukyaza busuju era coach Emre Nrokoba jiragira mangu iyo busuju tujisabule dibali aye kiwulire ate ndoza mukama wange Sebwana David Kisiriza kana akaseera kakuteekerateekera mu timu egenda okukyalira mawokota nga musanvu kubanga bwe tumala busujju wali ewaffe Sentema tuddako kukyala mirundi gye mbadde ngoberera timu ya Feyesaza ebiseera bya honalebo nsubu gapo Busiro yalabikanga bulungi nnyo awakane ku bugenyi ebyo naddala ebyokukyala bino honalebo nsubu gapo yali abikwatira ddala bulungi kandowooze nti nno we yawandiikanga notisi abaamuddira mu bigere musobola okubikulayo ko ne mulaba ttiimu ng'egenda bukyali kakibe kugenda ng'eri mu bizinga sese oba buvuma nga abavubuka bagenda mangu ne batuukayo ne beegazaanya tiwaliwo bunkenke abawagizi bagenda nnaku ssatu nnya kintu kino kyandibadde kiddamu okwettanirwa naye nawuliddeko nsubu gapo akomawo ndoza ejja kubeera sizoni ejja ey'emipiira gy'amasaza katulinde bulinzi naye nga obwe buvunaanyizibwa bwa Busiro okutandika ne Sunday eno mpozi ne Sunday eri eddako enteekateeka bwe zito bwe ziri naye ku lwomukaaga wajja kubeerayo Butambala ng'ekyaza Buddu ate Buvuma ejja kukyaza Mawokota egy'emipiira gyombi gya ku Saturday eno olwo ku Sunday wajja okubeera emipiira egisinga obungi nga bwe njogedde konti fe wali abaye Busiro tujja kubeera wali Sentema nga tukuba busujju kati ate yo Kyaddondo ejja kuba ku olwo olunaku ekyaza Bugerere Gomba ekyaze Kyaggwe neno tetuukangako na ku final oba erinda kisimanyi Buwekula ekyaza Singo Mawogola ekyaze Kooki Kabula ekyaze Sese yono Kabula jajja mwami yali abaddeyo konga Lumama ye mukulu w'essaza lya Ssaabasajja erye Kabula ye title ye kati jajja mwami yali azaala Nnyabo yaliko Lumama okumala ebbanga kale nno Kabula nammwe mbawagira era mbaagaliza olw'ekyafaayo ekyo naye mpozi mbadde mpulirako ku speech ya budget y'Obwakabaka Obwakabaka bugenda kukola ebisaawe bitaano mu Buganda anti muli abo tusimbula era mbe tubibaza bakama baffe bonna abatutwala wano mu Bwakabaka ne Ssaabasajja nnyinimu okuba nti nno yasiimye tubeere n'ebisaawe bitaano kitegeeza kakati ebisaawe bino eby'okufuka amirira ti ate musooke mujyewo ate wakyaliwo ekivvulu nti ate biki ebyo nabyo bigenda kkoma ekiba kizingiramu empiira gyaffe egy'ebika eby'Abaganda kale nno mawulire malungi era kyakwenyumiriza kwa maanyi Obwakabaka bw'obusenvula oweekitiibwa Katikkiro atugamba bino bye tulanya nti Ssaabasajja awangaale tuongereko n'enkumbi ku bega oba oyina okubanga okola sibya Ssaabasajja awangaale ebeerenga ng'ombo oyina okubanga oyinako ky'okola bino baatubba simanyi tubanja simanyi ono tatusasula simanyi ono tatwagala ebyokudda mu kwekubiriza mu kubirira ensingo ne twekweka wali mu kasonda oweekitiibwa Katikkiro yabitugaana tusaba tubanje ebyaffe nga bwe tukola nti Obwakabaka bubuno bubanja ebintu byabwo tebibuddizibwa ebisaawe bino bijja amalwaliro gagenda mu maaso gatutumuka abaana basoma abasomera obwereere leero nkugambye enkulaakulana bw'etyo bw'eri Obwakabaka bukuta omuliro
gambi nkula kula negenda maso. Abasinga mutwaliddwa nnyo mpaka ezekikope kya Bulaya, muba batuufu kubanga ligi ya Bulaya gye musinga okulaba. Na ye finafi abi South America abawagira eri semazinga w'omupiira yitibwa CONMEBOL oba kale mpaka ezakazi wake za Copa America nazo zibumbujja oludda lweri. Tewannabaawo nnyo byewuunyo kubanga emipiira gino gyatandise gizannyibwa. Abanene mpira gyabwe bagiwangudde Argentina yakubye Canada 2 ku bwereere, Mexico naye kuba bano ba Raga Boys aba Jamaica mu ku bwereere, USA abategesi ne bakuba Bolivia 2-0, Uruguay noku zinetendekebwa makero byerusa yasabudde Panama golo 3 ku emu. Dawn Nunes mulenzo oyo alimu egolo mu timu ya Liverpool yateebyeko goolo emu. Abavubuka timu yabwe nno nnungi, Federico Valverde ekifo bakigabanye ne Rodrigo Bentancur mu makati awomu yabadde substitute wa munne. Kujja ku Luis Suarez tebamugyeko ku bench. Luis Suarez jukira abaddewo okumala ebbanga ku national team eya Uruguay, naye Uruguay ne teyawonekanga nga ekubisa Luis Suarez, Diego Forlan ne Edinson Cavani nga banaba bawo ku kyoto. Naye mpira gwa binabo baguwangudde. Kujja ko mpoze yinza okwewunyisaamu ke kabonero Peru ke yajja ku Chile, mpira gugwawedde 0-0. Chili yeina omu kubazanya basinga emyaka mingi. Claudio Bravo amazo kusiba emyaka gye ana. Elio senior Alexis Sanchez, elio senior Eduardo Vargas, bonna basajja batulude mu myaka naye balabika bagezaako okuwumbawumbako nga babawangula waakiri ekikopo kyabwe kyenaba kisembyeyo. Bana basobodde kubanga ne Argentina banantamegwa baakyo tebatandise bubi. Venezuela naye yagukubye Ecuador gwabadde gwabyewuunyo, naye kati Ecuador naye yakenderamu amaanyi. Botunamu koko bazanya abamanya abaliyo Moise Caicedo ba Ena Valencia na ate Ena Valencia kumpi ya wadiyo ne banne kubanga yagenze nafuna kadi myofunga asiwo sempisa madajika ya 22 bweto Ecuador nejia newere nemba na abasajja dakika kumpi nsanvu namba nga tebawera. Ero kakana Venezuela nge kulembeddwa mu senior Salomon Rondon ba wangu dompira gono goro za abadde 2 kwemu. Akati olwaleero bunaba bucha manyo mpira ja America amawanga gobaita the Americas mpira ja bujitira kubera yeyo matumbi. Akati lerunga bucha Brazil tugenda kuba mu nsike sawa 10 nga tuzanya Costa Rica, era naye wajja kuba wasoseo gwa Colombia ngezanya Paraguay sawa 7 nga bucha. Manyo bino ebyoluzungu bakugamba nti kasita zingira sawa 6 nedda chikem ololuba lufuso olwokubiri nefeno mu Buganda agutugaita matumbi, era tuba tulubalanga lwa mande nolwekyo abana abasobodde bwemuna amala okulaba Colombia ne Paraguay 7 ogwekiro olwo mulyokate mugende mulabe Brazil ngezanya Costa Rica mpira gwaffe ogunaaba guguddewo. Mu makati wano abandi yagadde ku defensive midfielder ali combative mu Bruno Guimaraes, Rodriguez Maura omulenzi oyo gwemulaba azanyira mu timu ya Newcastle. Klabu ze zibadde zimwetulubako nga zaagala omugula zibadde zitera okusindiikirizibwa akasenta akangi kubanga endagaano yateekebwamu akalipo kaabukadde 10 oba pound obanga omwetaaga, naye endagaano eyo yaweddeko akalipo ako kitegeeza kaasaabulukuse abatutte akasente konna kaatutte bayinza okumubawa. Nolwekyo buli tiimu yonna eyandyagadde omusambi eyeeyisanga Bruno Guimaraes, Rodriguez Maura osobola okumulaba olunaku olwaleero. Sinaba kumanya oba nakubawo nono Captain wa Aston Villa Douglas Luiz Suarez de Paulo awo simanyi oba nakubawo nono mulenzi wa Atalanta yajja nasajjalatira mu mpaka za Europa n'agenda wali ku Anfield n'alyo katunuza Liverpool ebikalu. Mvubuka oyo Ederson Jose dos Santos Laurenco da Silva simanyi oba yanakuba ate nakye kimunoza kiyakola ne Granit Xhaka bwe bali Atalanta tuse ku final za Europa ne timu ya Bayer Leverkusen. Rwecho mulenzi amakati agakuba kati sinaba kumanya omutendesi agenda kubisa Bruno Guimaraes mu defensive midfield anatulawo nani. Akati awo ndozo ono kasobeza wa West Ham Lucas Paqueta, Tolentino Coelho de Lima ndozo anti yajjo kubabera mu maasa okubanga ate Joe Wellington Cassio Apolinario Lira abadatiro kubawa mu partnership. Omutindo gwe tekubadde mulungi kutekano ono mulenzi wa Man United Carlos Casemiro Henrique oyo naye n'okumuyita tebamuyita.
okufana na kuna bano bakalichejo Gabriel Jesus Fernando Ricardson de Andrade no watu na Morspurs Neymar Santos Junior kuba mpira gwa kweraga nono wa Man United Anthony Mateus dos Santos abo nabo nate baba ita kitegeza abalenzi wandu bamusayi muto Savio Moreira de Oliveira mulenzo ya mukuba fudde timu ya Girona ekigambe kya manyi nenga musambi wa Manchester City lefta mujja kumulaba Manchester City ajakubaga akubawa nawa Riyad Mahrez uyava Rafael Diaz Beroli oyo naye akubye usaidi ya dio mwamula wanga mtimu ya Leeds United nakuzina kubira mtimu ya Barcelona kati ya wabajo kufuga nyane ndoza Rafael Diaz Beroli kale ya kazi wake ya Rafinha nenga manya gegego ndoza ya joku sokamu kuruwa seniority saidi hili ya namba kuminemu Gabriel Teodoro Martinelli Silva wa Arsenal ajja kuvuga nyao ni Vinicius Junior Jose Paixão de Oliveira na yefe na tulabye Vinicius Junior mtindo gwali na siroza ntino Gabriel Martinelli Teodoro asobola kumutuza kakati yao wali Rodrigo Gomes da Silva mumakati yao nono msayi muto Enrique Felipe Moreira de Souza mulenzo ya kubabu ngereza juzi nga tuze nyama mpira guo kwegeza muwemble nga ne timu ya Real Madrid ya muguze Oba anawira Francisco Evanilson de Lima Barbosa azanya na FC Porto na bonabono balaba ku seniority kirabika Rodrigo Gomez wa Real Madrid yabasinzo okulwawo konolecho tulinzo okulaba engeri jana akikola miembere eyo mwetugenda okugulira ku kampeni ya FIFA Copa America jukira bananta mego aba timu ya banafe aba Argentina katwa iki tulinzo okola kutandika noluna ku lwalero ngabucha mu euros waliwo ndoza ensonge zisinga mbadde muzigoberera bulungi nga ne CBS mpira tournament yonna ejiweereza mu bulambulukufu okujjako tumanyika amawanga anagoka agayiseemu nga gakozesa emipiira ebiri gyokka omwe muli Germany abategesi Switzerland Spain ne Portugal abalala bonna bacha ayino kwewo zaako okutandika nona ko olwaliyo sawa nya Hungary na Yesu bulu kwewo zaako bafunye obonero wa busatu kiba kitegeeza bazze ku lukalala olwa timu enya ezina abazisinziza enkizo zinazo mu kifo ekyokusatu kubanga ezo ndazo zijja kweyongera wali ku knockout stages mwemuli Slovakia mwemuli Austria awo Hungary chaina yo mukisa Spain inga yayise mu kibinja chayo Italy ina points 3 tena itamu Albania ne Croatia basibaganye ku point emwemu kakati eliyo Albania okuzanya Spain eliyo ne Croatia okuzanya gwange lya Italy ho gunno nagomuka kubanga eno Croatia ne Italy baina ensonga zaabwe okusoka Croatia abawagizi babwe okupika timu eno nsi kino nsi ki kubanga Croatia bali mu abantu obukadde buna nsi yonando za yenkana nkananga nakulabye obalu waga division na ye bali mu abantu obukadde buna ate bitundu 5 mu kimu ku buli 10 bonna bakyala niba wagizi ba mupira kubanna labye kawo mu kugezaako okuzza mu abazanyi babwe amaanyi nga Croatia nga Spain bakubye mpira baguze mijozi emijozi jabazanyi jibazanyi demu mpira gwa Spain nga buli muzanyi asaini nze kugugwe ogwa Luka Modric guba sinzo gule nsimbi nyingi munsimbi za Uganda baguguza obukadabiri mu munana ari nogwe mu na Uganda uliriza obukadabiri mu munana bo obufuna oyinzo bugula mu t-shirt yem zindozo utandika kunonya 5 ku 10 naye bano abawagizi babiguzemu kajozi ka Luka Modric aka Mateo Kovacic bakaguza obukadde mukaga munsimbi za Uganda bukadde mukaga mwe mitwala 37 aka Josko Gvadio ni baka gulobu kade 5 mwe mitwala 7 mwe 2 akati ndo singa obujozi buwanvu ntikenka nange kanzu ntindibo tayamba lile mu mpale na ye just t-shirt ya bulijo bwe bati abazungu munaye bwe bagira ne waluo amawanga manji nya matini mu bugazi ne mu kubera na abantu abali mu Euro kubakati botunulira gundi Georgia eina abantu obukadde 3 mwe mitwalo nga 8 Austria ina abantu obukadde 8 yonna ina ku banji njiko
Albania baina abantu obukadde bubiri mwe mitwalo chinana. Slovakia baina abantu obukadde butano mwe mitwalo nsanvu. Slovenia wali abantu obukadde bubiri mwe mitwalo 12. Naye mama ogenda okulaba engeri gye bawanika mu banners ekisawe kyonna ng'olowooza kijjudde eggwanga limu. Oba abazungu balina obubezimaalo abo bonna bonna bavaawo okujja okulaba omupiira ogumu. Kikwewuunyisa. Naye Italy ne Croatia y'ensonga gye ndiko nti balina ensonga zaabwe ez'okuttaanya. Kubanga Italy eno ebyafaayo byayo emipiira omwenda gye basembyeyo nga bazanya final group game babadde tebakubwa. Mu mipiira egyo omwenda bawanguddeko mukaaga ne bagwa maliri emipiira ebiri baakabakubamu omupiira gumu gwokka. Republic of Ireland bwe yakuba mu mpaka za Euro 2016. Naye ate Croatia eno kasooka ng'efuna independence mu myaka gy'ekyenda awo emirundi gye basisinkanye Italy tebakubwa gibadde munaana. Croatia wanguddeko esatu ne bagwa amaliri emipiira etaano. Emipiira actually kugina etaano gye bagudde amaliri egisembyeyo esatu kujo babadde bagwa amaliri ga goal emu ku emu. Kakati eno draw Italy gye yagala okuyitamu. Croatia eyagala win naye Italy eyagala akabonero ate esabirire ne Albania ereme kuba Spain. Abawagizi bazuri bannaye mwayingidde ebibalo. Kakati twalabye omupiira gwa Italy wansi wa Luciano Spalletti nga guyina ebibuuzo bingi naddala omupiira Spain gwe yabakubye 1-0. Kuba Spain eyo bwogezaako n'ogoberera grassroots football waabwe eyo tebatendeka bukodyo wabula bateekateeka tekiniiki ya muzanyi. Kyova olaba nga kumpi kiringa teeka mumpiira gwe Spain okuzanya okuba ennyumba. Abamanyi omupiira n'olulimi lw'omulembe guno okuba ennyumba mukumanyi. Akati mukuba ennyumba okwo abazanyi nga balinga abasaagirira bakubiramu olwogoolo we bakola ki kazi kiina engeri gimprovinga mu tekiniiki yaabwe. Kubanga ennyumba eyo bw'ogitunuulira bwe mubanga mugizimbye nga muli bana ebbali nga waliwo babiri wakati be mudoobya ne musalawo ne mugamba nti mukuba touches bbiri kusibana kugaba kusibana kugaba. Abasajja bana ababiri bwe mubeera serious tebasobola kuvaamu munda kuba touch bbiri na nyingi nnyo ku bantu nga bali bana balinga bali babiri. Kakati ekisooka mwe abali ebbali abana kikuyigiriza munno okupima obuzito bwa pasi bw'olina omuwa. Munolo tomalaga muwa pasi eringa luku muleme n'okusiba kubanga opponent abeera mu kkubo nga apressing nga ayagala omusuuza omupiira. Ekyokubiri kiyigiriza mobility ono ayina omupiira gwe olina okwenyeenyamuko okulaga w'oyagala akuweere wadde ennyumba oluusi eyinza okubanga tetambula naye nga owa supporting run eyo ng'ojja towards him oba ha kubaka kati omupiira n'abawala basamba. Naye ate ekyokusatu kiyamba ne support okuyambagana nti ono ayina omupiira mwe abasigadde mubeera basatu mwenna muba muyinako we mumuyambira ku saidi eya ddyo ebeerayo ne ku saidi eya kkono ebeerayo oba sikyo bano abapressing ababiri bwe balekamu omwaganya oyinza okuba mu diagonal kitegeeza nti oyina option zisatu gw'asibye omupiira. Ekyo nakyo kiba kiyamba mu team play nti nno omusambi bwe wamu no pasi si ate kwekweka oyina okulekawo option nti in case nga yagala okwebuuzaako w'oli. Kati ebintu bingi nnyo omusambi byajja mu nnyumba naye kati yo Spain ekyo bakikola mu ngeri eringa yakusaagirira naye yo federation yekimanyiiko abazanyi babaleka ne expressing themselves naki. Kati ate yo Italy engeri y'omupiira gwayo guli strict gwa kufiirawo na kufata bo abazanyi ate babateekateeka bukodyo tebereza as 4 years of age myaka 5 myaka mukaga kati oyo muyigiriza bukodyo bwaki gwe muleka kube bantu kyenga paka wakoyera. Naye era kino kyalabise mu mupiira ogwo nga basamba nga abayina touch ku mupiira bagirina bano bayimiridde mu shape bulungi naye bali olw'okuba nti nno n'enteekateeka yaabwe bamanyi okukozesa omupiira individually n'awali embeera erabika nga esoomooza nga basobola ogivuunuka yenjawulo gye twalabye okwatuwa Italy n'eggwanga erya Spain. Kaakati baabano bagenda kusinkana Croatia eringa nsolo kubanga Croatia guno bwe gugirema edda waka
Croatia nayo ba ball players ebayina. Kosi bayinzo kuba tebatuka bulungi nyo ku Spain ne kino kisinzira. Babanate kamu attitude eri eyobutayagala kudda mangu waka. Italy yinzo kuolekera akawungeza akazibu. Timu zino zombi zakasinkana mirundi ebiri recently. Kubanga mu mirundi egisimbye ye ebiri tegiri na recent. Naye kangambe gikyasembye yo. Ogukyasembye yo gogo draw 1-1 mu Euro wa 2012. Omulala gwe go Croatia gwe yakuba Italy 2 kwemu mu World Cup ya 2022. Ogondi yateba Ivica Olich ne Milan Rapaic. Christian Vieri yatebera aba Italy goal yokaje bateba. Naye yo Croatia yali nzito. Ba Robert Prosineki, ba Davosuka, ba Niko Kovac, ba Alan Boksic. Atenga ne Italy tumalaga jiita itamu kubanga. Yali yinaba Christian Panucci. Ekisenge kyabwe nga tumalaga jiita. Ndoza mukulu muguru si John. Abo bajjukira bulungi. Christian Panucci, Fabio Cannavaro, Paolo Maldini, Francesco Totti, Alessandro Del Piero, Gennaro Gattuso, Christian Zanetti, Gianluca Zambrotta, Marco Materazzi, amanyago. Abasinga kumu abawuliriza biri mwe biri mwali temunna zaalibwa kale bwe njogera amanya bwe gatyo mulabika mba musigadde naye kiba kirungi okugalifaringa ko sobola okufuna ekifaananyi embiranye wakati wa Croatia ne gwange lya yitalinga buli omu ayagala bubonero bwa munne naye ate Croatia eno ebadde ekola bulungi ng'esisinkanye bannantamegwa b'ekikopo naddala mu season yeddako kati tebagenda kusinkana Italy ngabe banantamegwa b'ekikopo kino naye bwoba tunulira emirundi ena gibasisinkanye defending champion baba kubiyemu omulundi gumu gwokka baagenda ne babalagaza Denmark mpira mu Euro wa 1996 jukira Denmark yali wangu de Euro wa 1992 mu ngeri y'ekyewuunyo kakati nga buli muntu yena atyo kujja nganga Euros ezaddako Croatia yagalamiza Denmark 3-0 ne bajja ne bagwa amaliri ne Bufaransa mugundi mu Euro wa 2004 kubajukira Euro amaliri myaka 8 kati Bufaransa yali awangudde Euro wa 12 naye abasajja bana ba Croatia bo baba sinka nanga bakomeza awe ekikopo mu Euro wa 2004 bagwa amaliri 2-2 okujjako 2012 Spain inge fuse nsoro mu yabakubira omupiro gumu yabakubira mu gole mukubwerere Spain yafuke nsoro ntino empaka enene satu ezidiringa nao zona ya wangula mpangule okuvira dalanga Luis Aragonese yabatendeka mu Euro wa 2008 Euro 2008 ni bajitwala ne batwala World Cup ya dakao 2010 ya South Africa ne bazako Euro 2012 nolwecho eche kisera Spain okujisisinkana kubanga ebiseri birati yakwatiwa mu Vicente de Lobosque na eyo ye defending champion eyakubye ko Croatia nejuzi mu Euro wa 2016 kuba Spain bibali bawangudde Euro wa 2012 wano Croatia yabasinkana mu 2016 nga bakomeza awe chikopo ne bakuba 2 kwemu nolecho record ya Croatia against defending champions tebadde mbi nnyo eina mu losemu mu mipira ena egisembye eyo kakati baba no basinkana nantamegwa oba defending champion mu Italy kuna abagutya awo katulinde fenda tulabe nenga chekifananyi okutwaliza omu kinsobola kuwa ekibinja ekirala checha group C omuli Bungereza ne points nya Denmark ne points 2 basi baganye Slovenia points 2 Serbia eina point m bana bagenda kuzanya nya Bungereza ngezanya Slovenia Denmark ngezanya Serbia na ye ncha waliye mipire juwe lako ne wankuba denga eteka lya UEFA ligamba nti timu beziba zizanya emipire jisemba ye mchibinja zina kuzanya budde bwe bumu ngera bwe twalabye ko mu weekend na ye era mulimu embeera kati ngo olwalero obo oli awo lunaku lwa jjo nge emipira gyombi gyazanyiddwa sawa nya ezekiro naye olunaku olwenkya mukasita muberanga muli mu kibinja kimu muzanya obudde bwe bumu era encha mugenda kulaba emipire ebiri ejenja ulo waluwe jijo kubira kusawe emu imiajija kubira kusawa nya nenga uluwa chibinja chimu asisi inkana uo chibinja nganu uwe chibinja eri azanya musawa zezimu na hebu Ungereza okusomoza kwerina kumpi kulinga
okwali okwa euro owa biliyena. Steven Goran Eriksson nga yatendeka Bungereza, nga ina abazanyi abagala okufaanagana naye nga bonna tayagala batuuza, najja n'alemwa okudesigninga playing format esobola okujjayo obusobozi bwabwe, ate nga atya okutuuzaako n'omu ku bo babiri ku bo. Ye Paul Scholes eyali mu Man United, Frank Lampard eyali mu Chelsea, ne Steven Gerrard eyali mu Liverpool. Abazanyi bano bombi nga kumpi baagala okufaanagana, nga tekuliko defensive midfielder, bonna ba attacking midfielders, bandi badde beta nga ba namba 8. Naye bonna yabafuutiikamu, nadira Paul Scholes n'amukubisa eri mu namba 11, musajja watunagenda n'agulya. Kakati Bungereza bwetyo bweri. Yagenze n'efukumula abazanyi abalungi ennyo, bonna ate abasitudde omutindo mu kaseera ke kamu. Bano abasajja bano ba Gerald Bowen babadde balabika bulungi nnyo mu ttiimu ya West Ham. Kakati bw'oteekayo Bukayo Saka, n'oteekayo obakale ne Phil Foden, bonanga bayiteeyo olina okwebuuza ani ayina okusooka. Si lwa bulungi bwe nga omuzanyi oba olw'omutindo gwe gwayoleseza sizoni ewedde, naye ayinza kujja atya mu ttiimu. Kirungi nnyo okulonda your best team than your best players, kubanga bufuna best player asobola okubeerawo naye ati n'atayamba ttiimu ng'era bwe tulaba. Kati balina bwe bakozesa Cole Palmer, ono mulenzi wa gundi Anthony Gordon abadde alabika bulungi nnyo mu ttiimu ya Newcastle, taina waakuba naye ng'okujja kwe ne Eberech Eze owa Crystal Palace bye byalemesa okuyita Marcus Rashford. Naye bonna bonna omukulu alemereddwa okuteekawo playing structure esobola okugyayo obusobozi bwabwe n'okwakomodatinga bangi ku bo. Ate Abangereza bano balina obuzibu bubira ddala eri mu academy, abazanyi babazanyisa bifo so si buvunaanyizibwa, waliwo enjawulo. Era nno ndowooza ne mu Uganda mukyalimu bakooci abakyasoma ennamba, owaye gwe namba 2, gwe namba 3, ono namba 4, ono namba. Omupiira ogwo gwavaawo dda, naye Bungereza ekyaguliko era ogenda okulaba nga mwenda, era ye mwenda. Kati Hurricane bw'abeeramu tosobola kusoma oli Watkins, kubanga bombi ba mwenda, ate ono anaayitawa. Okitegeeza nti bajja kuubagana mirimu, omu ajja kuba yeetawulira mu kyano munna ati muyandibadde atambulira. Songa omupiira kati ogw'omulembe guno teguliko kyano. Ekikulu kiri nti abasambi basamba situationale, basamba kusinzira ku mbeera. Embeera weekusanze kugamba ba coach bagenda ne bademarketinga zones ez'enjawulo mu kisaawe, ne bateekateeka abazanyi nti bw'otuuka mu zooni weeti emirimu egikolerwawo gye gino wammanga. Era bw'obanga teweekakasa kuyingira zooni eyo nga ebyokukoleramu tobimanyi, togenderamu ddala. Kati eyo omupiira gye guli. Naye Abangereza bakyalina ekintu kiri. Kati bw'otunuulira emirimu Jude Bellingham gy'abadde akola mu ttiimu ya Real Madrid, ayinako zooni eyo w'atambulira awandibadde namba 8 paka nga classic namba 10 yandibadde atambulira. Kakati ataawo Phil Foden w'abadde asinga okulabikira obulungi mu ttiimu eya Man City, era zooni y'emu ne Cole Palmer w'abadde asinga okulabikira obulungi mu ttiimu ya Liverpool ya Chelsea. Kakati weebuuza ani gw'otuuza era ng'osinzidde ku ki? Kubanga eri Hurricane mu maaso tagenda kuvaayo. Naye mutunuulireko Germany ng'esamba. Kai Havertz abeerawo mu maaso wali. Naye ogenda okulaba oluusi nga Jamal Musiala y'ateebye, oluusi nga Ilkay Gundogan y'ateebye, olulala yali Emre Can nga y'ateeba. Kitegeeza abazanyi bano baateekebwateekebwa mu mbeera ekuuma fluidity mu maaso awo, n'okuleka embeera okusinziira bw'eri. Ogenda okulaba Kai Havertz gw'omanyi nga mwenda nga yavuddewo dda, naye nga tine gy'alaze ayinako rolo gy'agenze okuzanya, naye nga wanalesewo space nga aze agikozesezza nga namba mwenda yandibadde akikola. Kakati weebuuza Hurricane awanaavaawo koddi era ng'alazeewa? Ajja kugamba nze mwenda oba temumpa mwe mumanyi ye nga nkugambye Omungereza. Omuteeko ogusembayo gwe njagala okutunuliramu empaka zino eza Euro, tugende ku nsonga endala, gwe gwa goolo. Goolo eziteebwa zikyali kyulukyulu. Tewannabaawo musambi n'omu ateebayo yadde ka hat-trick akamu. Basambi bakuba goolo emu, n'abalina nno goolo 2 omugatte bali bana bokka. Abamu ku banene beggyeeko ekikwa. Omanyi waliwo tournament gy'ogendamu ng'omanyi nti awo yogundi tayinza butateebayo. Kati abamu ku banene Alvaro Morata, Xherdan Shaqiri ono wa Switzerland, Scott McTominay yomu ku bali ba top scorers mu qualifiers eza Euro, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Wout Weghorst, Cody Gakpo, Nicolo Barella, Florian Wirtz,
Kai Havertz, Ilkay Gundogan, Harry Kane, Jude Bellingham, Yuri Tiemans, Kevin De Bruyne, Marko Arnautovic, mpozi ne Jamal Musiala ne Niklas Füllkrug, abamu kubazanya abanene abatebye yoko ku golo. Eranka kasagu abadde agobira mpira gwa Europe, agamanya siroza nti obadde ogawulira gusooka, naye eriyo abanene nga golo zikyaganyi, bakulembeddwa mu Cristiano Ronaldo tannaba kuteebayo mu mipiira ebiri. Hano Cristiano Ronaldo ekiya kya golo kino kiddirayo ddala ne mu FIFA World Cup, kati kiyingidde mipiira mukaaga nga tateeba, ate ffena tumumanyi nti emirimu gye gisinga gibeera awo mimwa gya golo awo. Kale ekyeyo ekyo naye ate yali abaddeko n'ekyeya ekyaviira ddala mu World Cup ya 2026 ne kigendera ddala paka mu Euro wa 2008 omugatte emipiira etaano gye yasamba n'atateeba mu golo n'emu. Oba ekyeya kikomawo awo simanyi. Omulala omunene ng'ali mu kyeya kya golo ye Romelu Lukaku. Romelu Lukaku yandibadde kaakati ye top scorer ne golo 3, naye golo ze zabadde ajja ateeba abadde amala kumenya mateeka era VAR nejja nezikuutiza. Kaakati naye akyali ku kyeya. Omulala Kylian Mbappe. Kylian Mbappe, okay, match de tuti yagizanye bagena mukube ekikokole nyinde eyo ne bagijira natasobola kuzanya match de 2 ne match de 1 yagizanya tiyateeba. Naye nategeddeko guno gusemba yajja naye nga tannaba kuteebako, bw'oboyogera kuba nene abatalina ayo golo. Nono gundi senior Olivia Giroud naye tannaba kuteebayo. Omusambi yenna nga talina mirimu mirala gyonna gy'akola mu half ya opponent ayina okubanga ateeba. Kale bano abanene golo zikyabuze ne Luka Modric. Tuyinza kumuteeka nnyo ku lukalala lw'abateebi, naye waliwo otuuka nga ttiimu ogiraba evumbeera, ekyo ekifuula omuzannyo omunene ku muzannyo wa bulijjo. Dominic Szoboszlai era okufaananako ne Luka Modric si muteebi nnyo, naye bwobanga gwe captain sebo obw'eggwanga nga Hungary gw'oliyo ng'omunene sebo, oba olina okusitula ttiimu n'oteebayo waakiri goolo. Kyekimu ne Federico Chiesa, nawulidde baagala mugabira aba Man U Federico Chiesa, naye goolo zikyabuze mu ttiimu y'eggwanga eya Italy. Amando Broja ndowooza ye muzannyi asinga ttiimu ennene mu ggwanga erya Albania, azanyira mu ttiimu ya Fulham, yakava mu ttiimu ya Chelsea, naye naye talinayo goolo, ndaba tavaana ku benchi. Ono mulenzi gwe batadde ku mudaala baagala mutunda buwanana, Benjamin Sesko owa Slovenia, azanyira ndowooza mu RB Leipzig Germany, tannaba kuteebayo goolo, aliomu mu kisaawe aniigiina buniigiinyi. Hoyland wali tugamba banne Man U yeetamuwa bulungi biki eri yagenzeyo ne mukulu we Christian Eriksen. Christian Eriksen ateekwa okubanga abadde akiraba eri gye bali bombi mu Man U gye baagenda okuba ekyeyo ng'omusajja tebamuwa. Naye ate naye Christian Eriksen bwe yatuuse wali ndowooza engeri naye gy'anoonya endagaano nga naye yeekolako yekka, nagenze okulaba nga y'omu ku bateebye, Hoyland tannaba kuteebayo goolo. Omulala omunene ye Dusan Vlahovic. Actually bano bali basatu balamba mu ggwanga erya Serbia tebalinayo goolo. Dusan Vlahovic, kapteni waabwe Dusan Tadic ne Aleksandar Mitrovic, bano tebalina kuteebayo goolo. Ninka kasamanyi ogayina ogamanyi bulungi. Omulala ye Phil Foden ne Bukayo Saka tebalina kuteebayo goolo, bamamidde namba ni goolo tezinywa. Robert Lewandowski yandidda neeka kuba Poland yo baagijeemu dda, talinayo goolo n'emu. Ate naye ekikola Lewandowski ekyatuuka n'okumuwanika ku Lionel Messi juzi mu biseera bya COVID ng'abanja Ballon d'Or kuteeba goolo nyingi. Omanyi enjawulo wakati wa national team football kuya club football? National team football ina kwakirawo, kubanga national team football oba ekinene nnyo mu mpaka zino eza Euro oba mu mpaka za World Cup, ekinene nnyo sobola kuzanya emipiira musanvu gyokka, that is bubanga timu yetu se ku final. Ne ligi kati nge Bungereza bazanya emipiira 38 oba ina luxury etwala emipiira ebiri oba 3 nga toteeba n'omanya gwo kuna nate. Naye muzino tournament okusamba okuva mu bibinja okutuuka ku final, ate si timu zonna tezituuka ku final. Ezebire ziba zituuse ku final muba muzanya emipiira musanvu gyokka, n'olwekyo ino kolererawo. Naye bw'obanga oli muteebi n'otakolererawo osuubira kolera ddi nga mwadde ddeeka? Kaakati be bano ye Bukayo Saka ne Phil Foden ne Robert Lewandowski. Nono omulenzi ono Artem Dovbic, omulenzi oyo wa Ukraine abadde alabika bulungi mu ttiimu ya Girona, omanyi omupiira gwamukuluusanya nnyo. Ekisooka yasooka n'abuuka stages, yali mu division ya 4
nasoka afumula banne goro ne bamulengera abadinipro ne bamujayo kabaga mu mulenzi oli kakuba goro kazi bambi bamupapiza awonno Andriy Shevchenko yali ne coach wa timu yegwange ya Ukraine uyo mwana bomumulaba nange bwentyo bwenali ke nti kastomu nene ya yogedde omulenzi mpira nasoka agulia nene bakizula nti bambi yali abusa amacho stages of development nibagenda ngaba mwazika niba mwazika kayo mitijalani zani pakalo yagenze mu Girona Girona yakubye goal omulenzi uyo era kumpi buli Ukraine chekoze nga kiri positive abadachi namu omukono naye naye actually ye most expensive player ever mu byafa bya club ya Girona bamugulo bukadde musamu mwen Girona tibaina nsimbi baina ubezi mupira na coach mulunji naye bo ulira budget ya Real Madrid jibaba debali mese chikopo obe ya Barcelona jibaba kubahoma ndawe uyunza no kusanyalala naye ye record signing wawe bukadde musamvu omulenzi gola azikuba era azikubide dala bulunyo mu La Liga ne wano zichaganye mipira kakati wona agenda mugwa kusatu simanyo bana azikuba timu bamaze jijam nolecho ebyo mu bufunze byo yino kulabira mu empakazi ne za Euro zisobola kuwa guidance noyongera kutunulira nokujisemberera mpola mpola wali mu kisawe akati twagala kwetulako mbya magozi wetu vayo tuje tulabe kugwafo gwa Africa anti gogwa nkwagulo CAF emazo kutongoza ennaku z'omweze nkulu ddala omuli AFCON omuli nempaka ne qualifier tournament manyi AFCON ye na tournament biri qualifier tournament ne final tournament katuje ku nsonge eyo akati CAF kyadachi oluvanyuma lw'okuyuga yuga n'obudde manyi era African zotumanyi mu nkwata y'obudde oyinza okukola appointment n'omuntu era owulira n'abantu nga boogera casually nti ebyokuziika nti tuziikawo 8-9 awo omanyi kitegeeza bw'ogamba 8-9 kitegeeza mugenda kwono n'essaawa namba nga temulishuwa kyakugikoleramu oba olina gamba nti meeting ejja kubeerawo awo 5-6 awo ningaolya kyogera easily ngali even happy nga tiyesi senamu so kati ekintu ekitaataganya Africa kwekwata oba katugambe obutakwata biseera kati CAF mukufulumya kalenda yayo ya AFCON eyina okutunuulira kalenda ya FIFA Federation of International Football Associations kubanga yetutwala fenna mupiira kati CAF yasalawo ere banga lyonna bwe kibadde empaka za AFCON tuzizanya every after 2 years yo UEFA abazanya kakati ne Copa America ne Simazinga abalala bonna bo bazanya oluvanyola myaka enena kyovola tubafuna nnyo kubagana na mirimu ja FIFA kati akaseera ako konna CAF ebadde mu katuubagiro ka biseera nga wonna we baagala okuteekerawo empaka zaabwe waliwo empaka eza FIFA zebeetaddewo nga tebasobola ziwaganyawo kubanga ebiseera ebisinga ate tugabana n'abazanyi ekivaamu okukoteeka n'obuzibu bwe tulina nga continent obutabeera na bisaawe era buli kiseera tutunulidde Morocco zine mpaka zaali za kutegekebwa eggwanga lya Gini bagenda okutuukayo nga Gini ebisaawe tebimatiza Morocco yo ne yeetega n'egamba nziba zindekere Morocco etaataganyizibwa nnyo obudde obwa winter naddala mwezi ogwa January nga baagala empaka zaabwe baziteekeyo mu June July kati ati June July FIFA nga yo yateekawo dde empaka zaayo eza FIFA Club World Cup ezita yugumizibwa zotasobola kujjawo kakati nebesanga mukatwako naye baatuuse ne bamaliriza empaka eza AFCON 2025 zijja kutandika ku lunaku lwa Sunday nga 2 mulumu omwezi gwa December 2025 zikomekerezebwe ku Sunday nga 18 omwezi gwa January 2026 kakati ate FIFA eine teeka bwaberawo tournament nene nga AFCON nga Euro nga World Cup tebakiriza mu mateeka agaabwe kutabazanyi kuzanya mpaka nene zisukka mu mpaka za mulundi gumu kati jukira tuinayo World Cup mu 2026 June July kati uno AFCON wa 2025 agenda koko jola kugutundu gwa January simanyo ba FIFA yakikirize echo kati n'abaana abawala abasamba mpiro gw'ensimbi I mean agasamba mpiro gw'ebigere manyika wakati nago kati gwali nya nalabye ko abawala babiri enzalo ze Zambia nga buli omu baamuguze kumpi akakadde ka dola kalamba
ninako n'omuwala gwe manya amannya ge gombi munna Uganda bwe yagenda okusamba omupiira mu Europe afuna omutwalo gumu n'ekitundu ogwa dola buli mwezi. Mpira gwa bachala nago gulinye neba na abawala bayita mudda ba qualifying ado kuva mu qualifiers ziri kati bagenda kuweza miezi 18 nga tournament yabwe tebagiza nyanga lwa kubagana mu bisera kubate amawanga agasingo okusajjala ata mpira gwa bachala ku continent nga Nigeria baliko di champions kuotekane Zambia bo ate bayina okuzanya mu mpaka za Olympics mu Paris tebereza mpaka za Olympics zibera every after 4 years na ye Afrika yote yebu uzako emyaka ejena tubadde tukolachi kakati yao yembera jetulimu kafu mkulangiri labu etio actually katusi gaze ena kukumi zoka baku watu bururu obwa Afcon qualifier wali South Africa mu Johannesburg chibuga chabwe na kukumi zoka zezubule kubaba genda buku watanga nya umwezo kwa jula tumanyi chibinja mwetu genda na ye tunabinkana nabo na ye machi ezizo nazo nomu kaga CAF ezene zifutika wakati wa October wakati wa September ne October nga buli mwezi tuja kuzanyangamu mipira ebiri ebiri March day 1 ne March day 2 mu September March day 3 ne March day 4 mu October March day 5 ne March day 6 mu November awe tutewe tuli era abazanyi bannange fitness levels muino kuziri nyisa kubanga wanwaluo kwa abiko omutima era obanga obadde toyina kasozi ko olinya ojja kuwuliranga omutima gukubabirira